Sir Manuel, Mujebali, Gavachin to Liban to Liban Bastizin Zweguanga, about Liban to Zab of Nanizwa, a bit to Quata Covino. Covid update, Singapore Joe, Muno Kuzimania. We talk in Okuarero, with younger of where a visit of Nangi, Yambara Mask. Ekigambo kwambala masiki kibeere kya mugaso nnyo tukisaasenye nnyo okusinga n'ekigambo COVID kubanga ti masiki egenda okututaasa kunaaba mu ngalo ogenda okututaasa social distancing egenda okutuyamba bw'otaakola ebyo we in danger oba mukitegeeddeko bulungi nnyo ekyo tukole ebyo tusobole okubanga twerwanako okusinziira ku biriwo onaku lwaleero tufiiriddwa abantu babiri ndowooza ne tugatta ku babiri mu omukaaga Nituba nga tuweza batu wabili munaana abafudde COVID. Tufunya walade chikumi nkaga mba tano. Nga rulitu wafuna chenda munaana, rulitu batu wafuna chenda mbana, like that. So, tuina chikumi nkaga mba tano. Zozo anza very sick. Baluade ngabo uchu. I mean, abubabade baluade balero. Intono tuba tuweza, habari kundiri. Karoti nga batu janja mibuwa, ekitaba angao, lukumi, mubina, mukumi nomu. Wachi tekeera lukumu binamu kumi nomu awaradi bali kundiri bacha anja viwa then in total tulimu kumi bili plus abaka tulibira registered abaka kibili wabanji nyo nyo tulimituwa la satu mungu katiso abamu tulikule vuzi mbwate simanyanga COVID teri museveni hati asimanya Bobi Wine museveni simanya lida seneza donations mamuro uza seneza tufu na donations zisi inga government zefirwa nga business so nanzi gare we are losing millions and millions billions of money mu misolo mu business is locked down mu kisa okwera nga kigere we are losing several amount of money zimsona okeza so ebyo byogerwa abantu batali bayivu batamanchi dako yewe kibanga tulina enzi 18 nga zona zili mu COVID Uganda insi iki obutaba mu COVID let's use our common sense tuleme kogera bintu bita sana obo kitegeera Bochiba ngensi yonna neza amanyi zina COVID Uganda fever ni utabana COVID. So teri twali advantage yonneri mu COVID kino kibagamba. Ate mwa claiming ati sima Bobi Wine bichi. Te wali Bobi Wine chaiza kola president Museveni. Yeta na chamuti yako. Obo chitegeera. So bino bino de teri government yagala kula banga mabala magali. Teri government yagala kula banga lodging zigali. Teri government yagala kula banga business zitambula. Tax tezikola teri because they lose millions of money teri government yakokanga twa bona bona ochitegira so ebibira bina webiri but tutuongera okwerwanako because obadde bongera okulinyaluka nako which is very bad